Olunaku lw'eggulo abalonzi ba Jinja East Constituency baalonze Paul Mwiru ng'omubaka wa Paalamenti mu kulonda okuddibwamu okwabaddewo. Olwaleero, ekibiina kya NRM kivuddeyo ne kiwakanya byavudde mu kulonda kuno nga bagamba kwabadde kujjudde emivuyo. Bannaffe bali kwabaife mu by'obufuzi naddala aba FDC baviireyo nga n'agandi ge balondera baviirengayo baganga ku empiiya ku balonzi ababaire nga bali mu layini. Ssaabawandiisi w'ekibiina Justin Lumumba agamba nti balina obujulizi bwe baafunye obwoleka emivuyo gino bwe bakwasiza abapulida b'ekibiina nga be b'okubabuulira ekiddako. Akakiiko akakola ku nsonga d'amateeka mu NRM tukagayira omulimu okulinga ku bino bye twasoloiza ne bye tukasoloza okubona nti bwe baba galiwo nga mulimu eigumba tujje mu nsonga mu mateeka. Moses Balyeku ng'ono ye ssentebe wa NRM Jinja ategeezezza nga Paul Mwiru bwe yamwonoonedde erinnya ng'ategeeza ng'obululu obwakwatiddwa bwe bwavudde mu maka ge n'ategeeza ng'ono bw'alina okubinnyonnyola. Mwiru baluza ati erinnya lirina okusinga eryange abali kwerimba. My name is bigger than his, so ekyo kye kya defamation alina okuba accountable kwekyo. Baaletanga abantu bebakuba tubona bakyala bafunye ssente baleta biki n'ekyo nkidi nti balina obusobozi okukola ebyobululu ebyo nga baabikoze oyo propaganda ewe. Lumumba atangaziza ne ku byayogerwa President Museveni nti omubaka wa NRM yeebaka asinga oludda oluvuganya ne bw'aba ateesa nnyo. Ono agamba nti abantu bamukwata bubi. If the NRM MP was sick and sleepy, he is still better than an active opposition MP. Yali alibako bati niga munalonda otali wa NRM niga abakagala mpabiswa agala mpansozi azira bwana ajja mu kabondo ka NRM yebateekeza yeno okuba nti alini kyayongerako kyabanga kiteebwa mu nkola. Mu kiseera kino ekirindiriddwa kwe kulaba banga aba NRM banaagenda mu kkooti okuwakanya ebyo ebyavudde mu kulonda.